awo olwatuuka munnange edda ennyo ku kyalo ekimu eyo waliyo omuweesa ono bali bamweta Walukagga yakulanga ebintu bingi yali aweesa ebintu bingi nkumbi bukumu bw'abakyala n'ebirala ebigwa mu kkubo eryo era yalina edduuka lye wakati mu kibuga mwennyini era abantu bayagalanga nnyo okulaba Walukagga ono engeri gye aweesaamu ebyuma bino n'abifuula n'abitonaatona n'efuuka ebintu by'omugaso era oluusi abantu bajjanga ne beekuŋŋaanya ne bajja ku dduuka lye ne balaba engeri gye akolangamu emirimu. Mu dduuka lye yalinamu ebbaketi ennene gyali alinamu amazzi agaali ganyogogga ennyo mwe yawummulizanga ebyuma bye yali aggye mu muliro okubiwoza. Munnange lwali olwo omu ku bakozi ba Kabaka okuva mu Lubiri n'ajja ku dduuka lya Walukagga n'amugamba Walukagga, Kabaka akuntumye. Kabaka agambye simbulirawo mu Bunambiro alina omulimu gw'ayagala okuwa omukolere. Walukagga yasanyuka nnyo munnange edda ennyo nga Kabaka okuyita tibyali nga byangu kwegamba olina kubanga wali wa mugaso. Munnange Walukagga ng'asanyuka ng'aggalawo edduuka lye ng'akwatamu obwali obutonotono awo obuntu bwe ng'atambula agenda mu Lubiri. Buli gwe yasanganga mu kkubo ng'abagamba, bannange ngenda mu Lubiri nanti Kabaka yampise. Abantu gamugamba bannange nga kirungi Walukagga tukuwagaliza bisima. Munnange Walukagga ng'atambula ng'atuuka mu Lubiri. Bw'atuuka mu Lubiri yasanga Kabaka ng'atudde. Kabaka waliwo akatebe ke yali asinga okwagala ennyo bali baakabajja mu muti. Kabaka ng'atudde ali awummuddemu. Munnange Walukagga ng'atuuka mu Lubiri nga yeeyanjula ng'avunnama ng'agamba Kabaka, nze Walukagga wantumisa era nzuuno. Kabaka ng'amugamba tofukamira yimirira. Era Kabaka ng'akuba awo mu ngalo abakozi abaali bali mu nnyumba wona nga bafulumayo nga baleeta ebyuma bingi nnyo nga babireeta nga babiteeka mu maaso ga Walukagga. Kabaka ng'agamba Walukagga, munnange Walukagga, mu disitulikiti muno gwe gutulinamu ng'ow'omulembe era mu baweesa bonna beera bwe tulina wano gwe namba emu. Wabula omulimu gwe nnina olwaleero njagala ompeeseze omuntu, njagala omusajja ng'alowooza nga bwe tulowooza kwegamba nga bitukukola naye byakola. Wabula Walukagga we yawuliriza Kabaka ng'ayogera ebintu bino naye yeewuunya kwegamba nga okuweesa omuntu mu byuma ng'ategeera ng'omuntu bw'ategeera ate nga kwegamba nga gwe kyokola n'ekyuma kwegamba kyaweeseza nakyo kyekikola nga tekisoboka. Wabula ebiseera ebyo nga tosobola kujeemera Kabaka. Walukagga n'alowoozaamu gwe n'agaana bajja kunzita okuggyako kati nga kyeyali alina kyokka kukkiriza mulimu kyeyali alina okukola kyokka. Munnange Walukagga ng'agamba kaŋŋende ngezeeko ndabe kye naakola. Kabaka ng'amugamba onaaba omaze omulimu gwange njagala onkomezeewo omusajja oyo gwe nkugambye okunzimbira oba okumpeeseza nga okwegamba akola ebintu byonna bye nkugambye. Munnange Kabaka ng'alagira abakozi ba mu Lubiri bayambeko Walukagga okusitula ebyuma abitwale mu dduuka lye mwe yali aweeseza. Walukagga bw'atuuka mu dduuka lye nasooka n'alowooza, nkoze ntya okuzimba omusajja ono oba okuweesa omwami ono Kabaka gwandagidde alowooza ng'omuntu naye ng'amazima gali nti kyali kisoboka. Walukagga n'abuuzaako mikwano gye bamuwe ku magezi akoze atya okuweesa omuntu atambula alowooza ng'omuntu wa bulijjo akwegamba akola buli kintu kyonna ng'alinga nga muntu wa bulijjo wabula ng'amuweesa mu byuma. Eby'emikwano abantu bamugamba Walukagga dduka ekyo tekisoboka. Abantu bamugamba oba Kabaka muwe obutwa naye era nga tekisoboka. Munnange Walukagga yalowooza nnyo n'awulira ng'emirembe gimuweddeko. Kati lumu n'agamba waayo kantambuleko ntomanya nga kufuna amagezi engeri y'okuweesaamu omuntu ono. Kati munnange aba atambula eyo ku ttale
kwe kuwulira amaloboozi agava mu nsiko nga amaloboozi gayimba mu nsiko eyo. Agamba ekyo ekiri eyo. Nabuuza ndaali eyo. Munnange kumbe mu ttale eyo mu nsiko mwalimu omulalu, yali ali eyo omulalu naye nga ali mu biseera bye bya ddembe. Omulalu namuddamu nti yenze ndi wano mpumudde munnange. Walukaga n'agamba waayi kasooke nengezeeko ndabe oba onaŋŋamba nti ali eyo awummuddeko talina bintu byali kukola nga tebikkirizibwa. N'ayingira mu nsiko agenda okutuuka nga kituufu omulalu yali ali eyo ng'atudde wansi ali mu kulya bibala bye. Walukaga n'agamba waayi nange kasooke mpuleko wansi mpummuleko. Kandi babeerawo nga banyumyanyumya emboozi. Omulalu n'amuwa ku bibala n'amugamba munnange lya ku bibala biibyo nange nabinoze no mu ttale. Walukaga n'anako okulya ku bibala. Naye bwe yali ali mu kulya ebibala n'ajjira ekirowoozo n'agamba kumbe zibadde ziyiseewo wali wayiseewo ennaku kumpi 3 nga Walukaga tanaakufunako wadde kaalya olw'ebirowoozo byali alina ebingi. Kubanga yatasobola kuzimba Kabaka kintu kyali amugambye okuzimba. Kale yalina ebirowoozo bingi nga tanaakulya mu nnaku 3 yatanaba kufuna ku kyakulya. Kati omulalu ono yamuwa ku byokulya n'agamba waayi kamubuulire ku bizibu byampitamu. Walukaga n'abulirako omulalu kwegamba Kabaka kyali amugambye okukola ekyali kitasoboka. Munnange omulalu n'amusekera n'amugamba Walukaga kankuwa amagezi. Ddayo mu lubiri ogambe Kabaka nti omuntu gwe waŋŋambye okukola oba okuweesa ngenda muweesa. Wabula nga sinaba kutandika kumuweesa ebintu byenjagala nkwagalako baketi y'amaziga. Mugambe nti oyagala baketi z'amaziga 100 ne baketi z'enviiri 1000. Okiraba kwegamba naye engeri Walukaga gye bamusaba ekitasoboka. Omulalu naye amagezi ge yawa Walukaga kugenda kusaba Kabaka ebintu ebitasoboka. Genda omusabe baketi z'amaziga 10 omusabe ne baketi z'enviiri 1000. Munnange Walukaga n'agamba mu bantu mwabona abadde bampaddeko amagezi mbadde sinaafunayo muntu abadde ampadde magezi bwe gati. Era bwe yagalowoozamu nga gakola. Munnange Walukaga ng'addayo ng'atambula mpaka mu lubiri ng'agamba Kabaka munnange omuntu ogwo waŋŋambye okuweesa njagala kumutandikako nafunye amagezi agamuweesa. Wabula nga sinaba kumuweesa njagala baketi z'amaziga 10 njagala ne baketi z'enviiri 1000. Kabaka ng'agamba ezo ngenda zikufunira. Walukaga ng'agamba kale ngenda kuddayo mu dduuka lyange munaamuziwezeza nze mujja kumpita nze nzikime ntandika okuweesa omuntu gw'onsabye. Nti kale munnange nga Kabaka agamba abantu bonna abaali mu lubiri okutandika okukaaba okuweesa baketi z'amaziga 10. Ne munnange baketi z'amaziga 10 nga teziwera. Ne wadde baketi emu yoka ey'amaziga nga tesobola kuwera. N'abasalako enviiri bonna abaali mu lubiri ku kyalo abaali baddiridde ne baketi z'enviiri wadde okuweza baketi 2 nga tezisobola kuwera. Anjukira Walukaga asabye baketi z'enviiri 1000. Munnange Kabaka ng'atumya Walukaga. Kabaka ng'agamba Walukaga ebintu biwansabye tebisoboka. Kuba kati baketi z'amaziga 10 tezisobola kuzifuna ne baketi z'enviiri 1000 tezisobola kuzifuna. Munnange Walukaga n'agamba Kabaka ebintu ebyo binaaba tibiriiwo ekitegeeza sisobola kuweesa omuntu gwe wansabye. Sisobola kumuweesa nange. Munnange nagaawo we nalabira nga Walukaga kwegamba awonye okuttibwa mu ngeri kwegamba ey'amagezi eri awo. Olugero luno lutuyigiriza nti munnange ebintu ebimu nti biyinza okulabikanga nti ebyobusiru oba ekirowoozo kiyinza okuba nga kya busiru naye ate nga kigenda kuyamba. Nange awo we nalabira